Abatuze abasukka mu 12 ku kyalo Kikondo mu divisioni eyennyenga mu munisipali y'Enjeru mu district y'Ewiikwe basula bakukunadde olw'abagagga abeesomye okubasenda ku ttaka boli bagamba nti lyabwe lya bwannannyini era kwe bakulidde. Mulukiiko lwe babaddemu n'abamu ku bakulembeze baabwe Abatuuze bategeezezza nti ettaka kwe bali bamazeeko emyaka egisukka mu 8 kyokka nti waliwo abagagga abeesoddeyo nti balirinako obwannannyini. Mwese kwa garo mwani zunyoni atuhuli yo mtu kwa yari yari Mwasi ya mwilana atuhuli le bundi no bundi no bundi no bundi Ivanguza Kwekita bakiche zeminele utubiyeli Ndiru waru kofu Mnu milila kuta Kati njagara kubuza Mutile emitiki no jona Nchimuji gopa wabu yore Nzemu kuno njela zenyo Noku gena maa suonga tukora Natambra nengene wakia mani elsi wangu Mzee tufuna barua etuongela yo kubombo Webatu kakubombo Gombolora, abe gombolora, kwa mumani, na wakubie bakugamba, na vile nade bikora. Mkwa yongerao kena mbasu, sisting kana embera jesasulia. Kufanga chairmani wa gombolora, wala nipon, watu kani oro ichapura mchulani. Nibangamba titi muu. Nyini ntebe wa district yewe kwe muna FDC kanabi jime ategeza nti akavuyo kutake ilio kakole wabamu kubakule mbeze abata akola uvunanzi wabu abwe choka nagumi Abatuuze nti bakokola utawelo ukulaba angabano basi gazetakali abwe wabula ye omubaka wa parlamenti owe chitundu echo jime ruanga akubiliza Abatuuze okufuba okufuna ebiwandiike ebituufu ebibalaga nti Abatuuze laba ina obwana nyini kutaka era nti nensonga zaabwe wakuzitusa mu parlamenti okubasa kilo obuyambi obwetaagisa. Mumateeka ebyo byabanzaalira wano bakadde bange babaziika wano tebikufuula nannyini ttaka ne bwona alajja n'okuva ku makyambo mbadde wano emyaka 6 zimanyi banzaalira mu kimwanyi wali zimanyi nkulidde wano ebyo tebikufuula nannyini ki etteeka erifuga public land buli munnayuganda akkirizibwa okufuna obwannannyini ku public land mu kitundu kyonna. Katikiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye bannayuganda banyweze empagi ey'ekitiibwa ky'amaka kisobozesa amaka okubaaga egombesa n'okubaamu essanyu. Bino bibadde mu bubaka bwe obusomeddwa omu ku baana mu luggya Kimbo we Emmanueli ku kabaga ak'okuyozayoza omukadde Namwandu Anna Nantumbwe Nambooze abadde ajaguza okuweza emyaka 94 egy'obukulu akabadde mu maka ge ku kyalo kya Najjanja mu tawuni kansi y'Egombe mu ssaza Butambala. Mera za mama oroku kuma ekitiibwa ky'amaka emyaka kati ana mugumu bukya mwami we omugenzi John Gamyuka Kivumbi ava mu bulamu bw'ensi. Omwami we ne bwe yafa teyaterebuka era teyaggwamu ssuubi yasigala atwala obuvunaanyizibwa ng'omukyala okulabirira ezzadde lye era bonna n'afuba okubasomesa ate n'okubalabirira obulungi agunjudde abaana be ate n'abakuliza ku musingi omugumu ogw'eddiini n'eggwanga ne bafuuka ab'omugaso mu nsi. Nayagadde ennyo okubeera nammwe ku lunaku luno nga mujaguza n'okwebaza Katonda olw'obulamu bwa mukyala Anna Nantumbwe. Naye njagaliza maama obulamu obw'omu maaso obw'emirembe n'essanyu ate n'obulamu obulungi. Ssaabasajja Kabaka awangaale Charles Peter Mayiga Katikkiro. Abaana ba Anna Nantumbwe Nambooze nga bakulembeddwa mu gocha lya maturity omuweereza ku kitebe kya munisipaali ey'Entebbe balabudde abaana okufaayo ku bakadde baabwe mu bukadde wamu n'okubalabirira. Tubadde tumwebaza bwebaza okusinga lwe tulidda nga ataafudde ne tukaaba ne tuleeta ebimuli maama ategedde nti tumwagala era abadde akimanyi nti tumwagala naye kino okumwebaza nga mulamu ate kyongeddeko. Twagala kulaga abantu bonna abazadde okwongera okusomesa abaana baabwe n'okubaagala ate nga tubaagala tubagunjula maama yatugunjula atusomesezza atuyigiriza okukola ate atuyigiriza okwagalana maama ebyo byonna bitukulizaamu. Abaana baagala ennyo bazadde bwabwe babawulirize bulungi ate babalabirire. Omukwanaganya wa polisi n'omuntu wa bulijjo mu district ye Kalungu Jessica Nerima agugumbudde Abatuuze mu kitundu kino abatwalira amateeka mu ngalo ekiviirako okutta obujulizi ku bazzizza emisango. Jessica Nerima asinzidde ku Nana Hotel mu kibuga Lukaya mu kumanyagana okw'abannakalungu abatabibwa omukutu ogugatta abawuliza ba CBS e Kalungu ne mu kutongoza omukutu ogwatumiddwa CBS Muzaffar Kalungu n'agamba nti kimenya amateeka abantu okukola effujjo ku bazzi b'emisango era poliisi yakukwata bakikola.
Bannanga omuntu abakwatibwa either mu bubbi oba omusango mulala gwonna temumugezaako kumukuba kubakwasa abaki obuyinza mumukikole nga mumanyi tetteeka nammwe ligenda kukola ki kubakwata temugezaako kuba muntu yenna ali mu nsobi era bwe muba musazeewo kukikola nti wuuno bammazeewo bammazeewo saa 8 ogw'ekiro okufa abantu tebalizaala. Amyuko omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala gombola ya Mutuba ebiri Bukulula Nsubuga Patrick yennyamidde olw'enguudo ezoono ne Ssekalungu n'asaba abakulembeze ba disitulikiti eno bakwatagane n'obukulembeze bw'Obwakabaka okunnyikiza enkola ya bulungi bwansi mu makubo gonna. Amyuka nyini ntebe wa disitulikiti ya Kalungu Ssaalongo Gerard Kigundu agumiza bannakalungu nti enguudo bagenda kuzikolako n'anenya nnyo gavumenti olw'okuwa disitulikiti eno bwayisa obusente obutono okulima enguudo. Munnamawulire Nsubuga Muzaffar w'omutandisi w'omukutu guno agambye nti basalawo bagutandike n'ekigendererwa ekya bannakalungu okumanyirako ebifa mu disitulikiti eyo n'abasaba bateekese mu nkola enteekateeka ez'Obwakabaka n'okujjumbira enteekateeka za Radio CBS zonna. CBS okusoka ene yafe yobujaja chinana munana tuina program nga muzima ito kakati osobola okuyita ku mutimba gano tuina app bajita CBS digital gamba CBS neba ngeri mungalo soweti. Mu mawulire ag'ebyemizannyo bannamawulire abasaka ag'ebyemizannyo abatabi b'ekibiina ekya USPA bakakasizza ttiimu 5 okuvuganya ku ngule ya bannabyamizannyo abasinze okukola obulungi omwezi ogw'edda ogwa December. Omuwanguzi agenda kulangirirwa olwaleero luno mu lukuŋŋaana olwa USPA olwa buli mwezi olugenda okutuula ku mpiriro ya lotero mu Kampala. Abavuganya ku ngule y'omwezi ogw'edda ye ttiimu ya Ndege University eyawangula empaka za East Africa University Games zebategekera kusettendekero eruwero. Essomero lya Mbogo High School ne Kibuli nabo bavuganya ku ngule eno olw'okuwangula zaabu mu mpaka za All Africa Schools Badminton Championships ezabadde Mauritania. Ttiimu ya Uganda ey'omuzannyo gwa cricket ya Cricket Cranes eyawangula empaka eza Tri-Nation T20 Series ezaali e Rwanda ne ttiimu ya cricket ey'abakazi eya Victoria Pauz eyawangula empaka za Women's T20 Series ezaali e Kenya nazo zivuganya ku ngule eno. Timu ya Uganda ya Taekwondo nayo evuganya ku kirabo kino olw'okuwangula empaka za East Africa International Taekwondo Championships ngezo yaziwuuta buva. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabuukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tile likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750-598-0MU. Gavumenti ya Democratic Republic of Congo erumiriza abayekera ba ADF tibe basudde bomu ku kanisa ya abalokole ekasindi mu buvanjwa mwensi eyo mu bulumbaganyo obwalesa abantu 10 ng'enta mwezi fumbe waabwe zivuunikiddwa. Obulumbaganyo buno mu kibuga Kasindi bwabaddewo olunaku lwa ggulo ku Sande ng'abalokole baabadde mu kanisa nga basinza akabi kano kagwiriddewo era ng'abantu abalala 35 basimatuse n'ebisago eby'amaanyi. Omwogezi w'amagye ga Democratic Republic of Congo Anthony Mwarushayi mu kiwandiiko ekitongole kyafulumizza agambye nti tebalina kubuusabuusa kwonna abalwanyi ba Allied Democratic Forces be bakoze ekikolwa kino kyayise eky'obutiitiize nnyo. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Japani y'ekyali ensi esinga endala zonna mu ssengendo sensi okuba n'abantu abawangaala nga bannansi baayo basuubirwa okufiira ku myaka 85. Singapore yaakubiri bannansi bafiira ku myaka 84. South Africa yaakusatu bannansi basuubirwa okufiira ku myaka 83 n'ekitundu so nga Norway yaakuna bannansi basuubirwa okufiira ku myaka 83. Australia yaakutaano nayo bannansi bafiira ku myaka 83. Switzerland ya mukaaga, Iceland ya musanvu, Israeli ya munana, ate Malta ya mwenda. Mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.